Bassebo ne bannyabo, mwasiibye mutya? Mugyebale gye mutuusaako engalo. Mukama yeebale akyakuumye. Tuyozaayoza abo bonna abatuuse ku buwanguzi obutali bumu, ate era ne twongera okusaasira abo bonna abafunye ebizibu eby'enjawulo nti Mukama abagumye, temuggwamu maanyi, temuggwamu ssuubi. Nate tukomyewo mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekya empandiika entongole ey'olulimi Oluganda, nga luli twatunuulira enjatuza, amateeka agafuga enjatuza, ennukuta enjatuza. Leero tujja kutunuulira tuwangaala ddi nga tuwandiika olulimi Oluganda oba nga tulwogera, okusingira ddala nga tuwandiika, kuba okwogera kwangu naye okuwandiika kwe kuzibu. Mu Luganda bwe tuba tuwandiika Oluganda, tuwangaala. Okuwangaala mu byonna, ekisooka kwe kuwandiika ennyukuta empeerezi eza nnamansasaana oba ennukuta empeerezi ebbiri oba ennukuta enjogeza ezifaanagana mu kigambo mu kifo kimu, okugeza amaato, abaana, wuuyo, leeta n'ebirala n'ebirala. Leero kye tugenda okutunuulira, singa tubeera tulina okuwangaala ate ne tutakukola ku kigambo, ekigambo ne tutawandiika nga kiwangaala, tuba tusse amakulu gaakyo. Kaakati ze zimu ku mbeera ze tukozesa oba ezitusobozesa okuwangaala bwe tuwandiikira ebigambo nga bikola ki, nga biwangaala. Ekisooka, tuwangaala singa ekigambo butonde bwakyo mubaamu eddoboozi eggwanvu, okugeza ekiseera, okufuuka, okuyoola, okuloola n'ebirala. Awo tuba tusobola okukola ki? Okukozesa ennukuta enjogeza eza nnamasana ezifaanagana mu kifo kimu. Ekyokubiri, tusobola okuwangaala singa ekigambo kiba kyagandawazibwa okuggyibwa mu lulimi lwakyo, okusingira ddala olulimi Olunyaanyimbe oba Olungereza, nga tukizza mu lulimi lwaffe Oluganda, okugeza essaati, nti mu Luzungu shirt, mu Luganda ssaati, owulira nti tuwangaala. Kooti, ekkooti, owulira nti tuwangaala ekkooti. Ekigambo ekirala meeza, mu Luswayiri, mu Luganda meeza, ne tuwangaala. Ya bye bigambo ebyo ebimu ku bye tuwanuuza okuva mu Luzungu nga tuzza mu ki, mu Luganda. Ekyokusatu, tuwangaala singa erinnya libeera lisaliddwako, okugeza amannya g'Abaganda, Ssekabira n'osalako nti Sseeka, Nabaggala n'osalako nti Naaba, Ssebaggala n'osalako nti Sseeba, n'amalala n'amalala, Nakawuka n'osalako nti Naaka, Ssebuguzi n'osalako nti Sseebu, n'amalala n'amalala. Ye ekirala, tuwangaala singa ekikolwa kibeera mu kiseera ekyayita awamu n'ekyayise mu muntu owokusatu mu bungi, mu muntu owokusatu mu bungi, mu Luzungu kye twandiyise third person plural, okugeza baayimba, awo tuwangaala nti baayimba, baazannya, tuwangaala, baalya, tuwangaala, baatema, tuwangaala. That is third person plural. Tuwangaala singa tuba twogera ekikolwa mu kiseera ekyayita, muntu owokusatu mu bungi, bassebo ne bannyabo. Ekirala, Singa oba owandiika ekikolwa ng'okiddiŋŋanye, kikola ng'okiddiŋŋanye. Kati nga bwe tunaagamba nti salaasala, tuwangaala, salaasala, temaatema, tuwangaala, nga bw'olaba awo we biwandiikiddwa, yuzaayuza, tuwangaala, limaalima, tuwangaala. Ekirala bassebo ne bannyabo, tuwangaala singa ekikolwa kibeera nga kiri mu kiseera ekijja oba giyite future tense, kubanga akabonero akalaga ekiseera kino kalimu okuwangaala. Okugeza, onaayimbira abagenyi, onaayimba, tuwangaala, munaazannya, munaalya, webityo, munaanaaba, munaatuula, tuwangaala. Ye bassebo ne bannyabo, ebyo bye bimu ku mbeera bwe tuyinza okweyambisa ennukuta eziwangaala oba ennukuta ebbiri eza nnamasasaana. Bassebo ne bannyabo, kitundu kyaffe ekya leero kikomye awo, tusisinkane mu kitundu ekiddako. Mwebale nnyo, temukoowa kulaba, kulayikinga, kusheyalinga na komentinga. Woba tutegedde oba woba osigaddemu akakunkuna, osobola okuteeka mu comment section oba n'okozesa ennamba eri awo wansi. Mba nja kukuddamu butereevu. Neyanza nnyo, neyanzeege. Mukama bankuumire. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mweraba.